mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya anze segawa morishit. Mbagala nyo na jemusinziro okubanga mugoberera. Eh. Gannaku agwaluwo musumba yagenze maso n'okubanga akubibwa abaana bamutebereza nti ayinza okubanga mubbi. Kitalo nnyo kitalo ddala. Akati omwami ono yagenze maso n'okubanga attibwa. Ye Samwiri Musinguzi. Atemera mujo bukuru asatu mukaaga ateranga abadde mutuuze owe kitintale mu zone 12 yeye kitintale mu munisipali ye Nakawa nga abadde asumba ekkanisa ya Pentecostal Church of All Nations ngere sangibwa mu bitundu byeyo ekitintale sanga mbitundu byeyo ekitintale kati ebadde enkola ye nga ruwera olunaku olwokuna asalawo n'agenda eyo mu kiti okumpi n'ekiteezi ndoza kiri mu disitulikiti ye Wakiso okusobola okulaba nga asabira abagoberezi bwe kubanga abamu abaali babeera eyo oba abadde babeera eyo nga basula eyo kati ye Yesu lwanajja ne bagenda maaso n'okubanga bafuna okusaba abamu batakiyita kyoto ndi ekyoto ekyoto ky'abalokole ndoza mukimanyi basobola okusaba okuva ku ssaawa 12 paka ku ssaawa 4 nga basaba busabi kati bambi era olwaweza olunaku olwokuna ono n'agamba owaayi kangende ate nsisinkane abagoberezi bange tusobole okubanga tusabira wamu era nga weebadde ng'enkola yaabwe namwandu yagenze maaso n'okubanga tuttola ye mukyala babirye reste muwanguzi ono yagenze maaso n'okubanga mutegeeza nga bagenda mu kusaba kwa wamu era nga batera okikola ku lunaku olwokuna era mu kugenda bwatyo yamusiibudde bwe zaabo zisaawa 3 ez'ekiro n'amukubira ku ssimu amubuuze wa w'atuuse kubanga ezo essaawa abadde nga atera okubanga akomawo ng'ali mu kkuba ali mu kudda ono yamutegeezezza munnange obudde bulabika bunkutte era ndi wa kusula eno siyinza kulisikinga bulamu bwange kubanga ntambula kiro kansula eno ate ndabe butya bwe bunaakeerera kati agamba nti bwakedde ku makya n'agenda mu katale awo ekitintale nga ye talina ky'amanyi era waneeno bwe yasangidde omugoberezi wa Samwiri n'amugamba munnange waagategedde nti ki omusumba yafudde ti musumba ki nti baawo wano teyabitegedde nga era w'omanyi omuntu gwe baakagamba ekintu nga takikkiriza era yagenze maaso n'okunoonyereza mpola mpola era n'azuulira ddala nti kituufu baawe baali bamukubye n'afa nonno waliwo omutuuze yagenze maaso n'okubanga ayogera ng'ono ye Awa Nalubega yayogedde ku kyabaddewo yagambye nti bo bakedde ku makya ne balaba omuntu nga tali mu ssaati ng'ali bweru mu kitaba ky'omusaayi ne babuuza hi atono yandibaani era bwe batyo bagenze maaso n'okubanga bakubira ab'obuyinza kati kiraga nti omwami ono bwe yavudde awo ssaawa 3 ez'ekiro nga zigenderera okuweera 4 yasobodde okubanga agenda omukyala Lydia tumwijuke Lydia tumwijuke ononono naye abadde nga atera okugendayo munnange n'amusabira n'amusabirako era ne basobola okubanga bagoba emizimu n'ebirala kati mu kugendayo era eno gye yabadde ateeseteese okusula ate bukya ku makya asobole okubanga avaayo kati alipoota evaayo eraga nti abaana be bagenze maaso n'okubanga batta omusumba ono yabadde agenze okusabira maama waabwe obudde obwo obw'ekiro bo bagamba nti ono yabadde mubbi era kye bamulumiriza bagamba nti oyo mubbi talina kyatugamba mubbi ffe twakubye mubbi kale ebintu bwe bityo ne bibeera nga mutuufu asi birungi kale waneeno ekigambo ky'enyinza okwogera kw'eno embeera bannanga abasumba ebiseera ebisinga mbadde nsaba mufunenga abayambi bammwe bw'oba musumba olina okubeerawo n'abasistanti pasita
oba nosiste oba security lekale mu bufunze nga bobo tambudde tutambula weka oba ono omuntu akwatira bible oba ono omuntu akolera kino na kino na kino na kiri okiwulira kubansubira singa babadde abantu nga babiri babadde basobola okubanga bewozaako ne banyonyola n'ebirala ne kati ensonga nga weziri wezito zitegerekeka batusoke tuzirekera ab'obuyinza be banaasalawo ekyenkomeredde n'otubuulira ki ekyagenze mu maaso ekituufu kale zisegawa mulishidi.